Waliwo omukyala eyabeerako nange emyaka 4 ewuwe, naye nakatandika omubuuza emyaka giringa 4 oba 3 nga maze kujja wa Pasita Tom. Nawegerezebwa N'atusomesa okusonyiwa. Okusonyiwa, naye nali simubuuza nga ne bwe twesanga mu famire ku mukolo, kuba wa famire, naye nga simubuuza. Nsonga ki? Binene, bingi bingi, bijja tutira programu. Abantu bagana ne bamanya ebintu ebyo bibayamba. Christine, sorry, mwogedde kubanga waali agamba nga naye omwana asomba amazzi aye noza nalibadde na mukazi muwanvu, naye ebidomola byantuulako, toseeka n'enku, nalibadde nga ndi mahait. Isaac, gwe weetikka kitaata. Nensimbira ali nemugamba sitegedde byokolaki bwate nga sibitegedde bya sign, naŋŋamba emotoka yamutomera n'afa. Eh. Nemubuuza Evelyn aliwa, naŋŋamba bamuziika emabega w'ennyumba.